Kuno kwatandika sabiti bbiri emabega nga bannansi bawakanye bbeeyi y'ebintu eyekanamye mu ggwanga eryo, naddala ey'amafuta n'ey'emigaati gye bagamba nti baganya kutereka 10 mu nsawo. Wabula buli lukya okwekalakasa kuno kweyongera bweyongezi kati bannansi baagala omukulembeze aliko alekulire era ng'olwaleero kusinze kubeera mu kibuga Omdurman okuliraana n'ekibuga ekikulu Khartoum. Kuno okubaawo kiddiridde bannansi okwekunga olunaku lw'eggulo nga bwe babadde bagenda okwekalakasa olunaku lwaleero oluvannyuma lw'okusaala era nga baweze n'okukumba nga boolekera olubiri lwa Bashir ku Sande ya sabbiiti eno. Mu kwekalakasa kuno abantu balabiddwako nga baleekaanira waggulu nga basaba eddembe lyabwe n'obwenkanya era nga bategeezezza nga bwe batakyalina kyakusalawo kirala okuggyako okwegugunga nga bangi ku bano bavudde muzikiti gwa Al-Siyad Abdurrahman ogugambibwa okuba nga gwa bannakibiina ky'oludda oluvuganya gavumenti Kiuma. Okusinziira ku bannansi ebintu eby'enjawulo bizze birabikira mu bukulembeze bwa Bashir omuli ebbeeyi y'ebintu okwekanama, okutulugunya abantu n'okutyoboola eddembe lyabwe era nga bagamba nti ebbanga ery'emyaka 3 gy'abafugidde limala. Poliisi waliziddwa okuba omuka ogubalagala mu bantu bano naye nga buteerere era nga baweze obutakoowa okutuusa ng'ono ayabulidde entebe y'obukulembeze. Wadde nga bino byonna bigenda mu maaso, wabula Bashir alayidde obutava ku bukulembeze buno bw'atyo n'asuubiza nga bagenda okutereeza buli ekiruma bannansi. Kinajjukirwa nti Bashir yagulako emisango gy'ekittabantu omuli n'egy'entalo nga muno mwe mulina okutulugunya abantu wakati wa 2009 ne 2010 nga ne gye buli eno anoonyezebwa kkooti y'ensi yonna.